Embera ngekute wansi ne waguru binsobedde nga yombera jasaka nkolentia ndabikanga omulaga javu nchala banga ngamba nesimbe kuchiwewa dachika ye mumba atengende mwegayirire atunonyeza omwana eyabula kubyombi nkole kiriwa kubanga ateruda ndabikanga atafayo ono mwana rema akaba amaziga kumachana akawumisi omuchali mirembe wakati tuchalina emmere techawoma situse kuza mulalu mukyama ngende negayirire mwami kiwewa okunonyeza omwana Nii naba sewe budde nzo musajja manyidwa ngo wa amanyi enwanguli omugago wo kuchalo kati ate ne byokwesimba wo binanta asizawa kumwana ate nabye byobufuzi byantama obero wagalagana n'abantu Tiwaba mirembe, biba bya kulimba limba, kudieka dieka bantu, lulimi, ebyobufuzi lulimi lwa kulimba bulimbi bantu. Binsobedde. Bane kino ekyalo kyakyuka. Mazima labo ogwali omuyembe. Bane guno omuti gwali gubala emiyembe, ate emiyembe egiwooma. Nete ku ekyalo kiringa ekikolimire. Mazima laba eyali muwogo, bonna buwogowogo, laba gali amatooke, zonna ntooke tuuki. Ekyalo ani yakikolimira. Kuba olwakivaako nakyo nakyo ne kyonooneka. Kyali kirinda nze, abo mba mwali mulinda nze, banne nkomyewo. Kwa buli kyotulya kyonna n'abantu bako benyini bonna bantu bafaanana bulala tunira abavubuka bako leero bonna abawala ndayaba kakati omuntu bw'atuukira n'ekyama kyange kiba kikivudde nti siri muzibe kooti kudda se ekyama kyange tekiva Naye abantu bano bana abantu basiru nnyo kwogera n'obeera n'obunoonyumira bunkolabira ddala basiru beereere ate binnyumidde nnyo nja kwongera okubasiribwaza
Simani na kumanja tugenda kukola. Chi, oliyeyo badde oliyeyo okola bunyama onsobete. Eyo bireke nawe. Ate kati chi ekidda. Mama munyivu. Oyagala tukole chi, gwe oli mu byabiri tudi ku kino. Okitegeera. Kati tumukolere kigwe wabireeta ebyo byonna. Nawe wabirimu. Anze nakuyambako obuyambi. Ah, woba wanyambako obuyambi. Kale lwaki tewangamba nti kino kikolwa kikyamu. Nali njagala omaliriza ebibyo ne nkuyambako gwe ebibyo nebibyo. Bitya! Sigwa muwa. Kati biwedde bubi. Kati tunonye engeri. Tetugenda osanyusaamu maama. Tukole bwe tuti. Yeye bitegeerekeka. Ebirimu ku magezi. Tumukubi. Kale n'owulira ekimongwa. Kyala gw'oli mu ku magezi. Kati tugatte musango ku musango. Ebyo bibiri byo tebiri mu magezi. Ale kuba musango ki nga tumukubi. Tajja tuloopa tuli baana. Oba kyakula kitya? Naye gwe wasala wasala. Kati gwe oyagala tukole tuki? Kati wulira. Kati nze kanoonya solution yange. Ngenda kwetondera vinka. Kati vinka ajja sobola okugamba maama. Nti twamwetonde. Vinka ye asobola okuwuliriza ate okusinga maama. Okitegedde? Naye gwe wabireeta ebyo byonna. Biveeko ebyo. Kino kye kiriwo. Biri byolowooza bya kisiru. Okitegedde? Laba ne bye mugamba tabitegeera. Kali gwe akanyama okola kaki nga toyagala tumukuta. Siriwalira muli. Toddamu n'okungamba ebyo. Ekimongwa. Onvumye. Kabona yabulidde mu kkomera banna. Wekabaata. Wekabaata. Ate wakomyewo ddi? Bazibunye basajjamu. Ate bazibu tutya. Ne bansiba ne mutajana kundaba ku mukomera mu. Obubbi obwo nobba embuzi. N'ogitulekera wali ne tugirya. Twagiwomerwa. Ekyo kakyandi bade kibalaga nti wakiri mwandi bade mujja ku lwekyo. Ate ng'ensala bali bagisiba. Twaliisewa. Muli bazibu nyumba bu. Naye mbabuulire. Mufanga temugenze mu kkomera. Kibooko kumaya kyamisana kyaggulo kibooko z'olya. Nze musiibirira ne bakuba ku makya. Ne bakuba akawungeezi. Ne bakuba n'ekyeggulo. Yeetwalayo. Byonna ayina biga banna. Nze neetwalayo ssebo. Adani yakubisa embuzi. Embuzi gye munganji nabba nze nagirya ate si mwe mwagirya. Ani yagamba ogibbe n'ogisuula wali eri kati wali oyagala tugireko evundiraawo. Naye kikye mbagambye kyekyo. Temugenda nga mukomera. Ate nga tunoonayo ki? Gwe obusuubira okubba. Nga noonyaayo ki? Nziba ki? Kulima, kukuba miggo. Jeyeri kwegamba ko kuba miggo ko kusibiranga emmere nonywa emiggo ne bakulumisa kwega no si omuntu yene yegalize komera kubambuzi bukoko obubujyo bonalo babubbi bali kikugamba ale ne sirimu agendo kimugamba amusangawa eno mujjamu teya agenda tugamba fetu funga jamu teya inza kugamba eba kuba yo fa wasigalawe yebanange ebobye balaba kweyo yauza bubbi mubi jali ali mukomera naye jali akola ki Bobi naye kati olisia. Bobi yaine mikisa gye munnaye. Baya bana bannaye. Bobi ye kiyamanye kati mukulembeze mulambo wa kkomera se. Ate kabako. Kabako kyaliwe kalira kati nga omanyi Bobi we balinga ne kabako. Yamubeera ku kiddo abenga linga defense. Si kyeyamanyi gwe ne bakkuba wuyo oli ku mugogo wa ntaano otunula bubi ng'oli akumanyi. Nakuleka ne bakkuba emiggo n'okisibira kyemisana kyaggulo ne bakulimisa nga yalagira n'okulagira nti mulimise. Bobi manje yankolanga. Bobi yonawo kimanyi bunyi twali nga kunene ku kyalo kunene nga tanjagalirako ddala. Anti bubbi. Bubbi nyoka sanyo. Bubbi. Neera mubbi kajja kyamutwala mukomera. Bamukwata bukwasi nga agena. Bino byakundi. Tugenze ku kyakale eri nene. Bamukwata. Yoli se mubbi. Si waya yauna. Si. Ne kati gwe kankubuuze. Oli wanene ogamba ki engeri ono gyabadde azunga. Nazunga bibye. Genda ffe tugende. Tugende. Mwe mudi. Tugende ffenna. Uwa. Kati sina wengine okudda nawe. Totubbe. Sowa nawe. Sobola. Totubbe. Mtu yaka bamukome nawe manyi kintu kye mbaddeko nso ekiddako nawe. Kasita wedda ku bubbibo. Sobola. Gwe kabala sikwesiga. Yamu yamu. Kabala toyo. Ngeri gyali omu. Sowa okudda mu kiboko zuba ddongo lya kyamisa na kyaggulo nawe.
Oyagala okuzanya filimu obuzanyo bwo ku TV nandi chikatemba dukambiro we wandise nga na bulichoza nya kisasulibwawo omuyimbi omuteya akatandika nawe jangu tukuyambeko kubwerere gwatwetaze tukubire ku 0754150013 oba 0785109091 oba 0795906616 ngambye 0754150013 oba 0785109091 oba 0795906616 biwagidwa Tia Kingdom Services ne GVC jangu tukulakulanye ekitonecho. Bane, kumaida kuchariko na abo wala abafana gana buibati. Ha, muna kumaida, muna kala wako. Haa, hatoni. Ya, leo nika, ya wenda andikira. Anion. Pola, pola, moi, Michiwe. Yes, Zuena. Zuena? Zuena, wow. Auntie Munangi, and Dimuzibe. Siraba. Oh, Panangi. Mumani, Mukamaka to under Janaku Muk. Nalimurutaro. Katiamasa singa Gafugamanji knew. Msajum Japan. Now again, an outbeach compola. Karich compola, your name, Cheo. Nichitao. Nichigenda chikubolwazi. Uchia kubolwazi, nichikoma ujendi. Kati ngendu kulaba nga chikoma ujendi, nenteka yokano. Kati menateka yokano. Nichidayo, nichibu watu kilanga muli. Kati wabu ganga wabu wapu watuka. Nibu jabu ingila maso gange. Mbwe gatio, nigaziba. Mbinga walaba. Na ye, atela mkama katu nanyamba. Kagambo muntu wayo gira. Edobozi jibu edi huli zobulunji. Lijja mu bwongo bwange kati bwe tuuka mu bwongo bwange ntandika okufuna ekifaananyi kye ne ntandika okumulaba bw'ofaanana ndaba omuwala alina enviiri eziringa ez'omusambwa nga muwala muto atunuza kyejo ekyejo kya laavu Ndapo mwala ina maso geba itaga lovely eyes. Ndapo omwala aina smile enunji. Aina kasinga akarunji. Amabere agebiteko. Ndapo mwala alina amaguru. Amaguru amarunji. Nga muwala muto ali mu myaka nga 18 abiri otegedwa otya gambye mukama katonda yampa ekitone ekyokuwulira eddoboozi ly'omuntu nemba nga amulaba kati nno mwami kiwe nonakansi kabade kagudze muno kabade ati munange giri gye ndi muzibe mwami kiwe wangi sematembuza Oino mchala? Mchala na mulina. Nebwe naziba amaso na nchawa.
Ange no mwami chiwe sina msajja kuba atatena nishala mwami chiwe zinjagalo msajja ngalinga kwe ngalinga nze bena byakola bilinga kwe anti kati yenze byena byenkola bilinga nze nze njikola twali mulalabi choka no mwami chiwe anti kati gwe omusajja wali judda mwami chiwe ogambi sina msajja ntoli na msajja enawo ononya kati enolagawa Linda, tu sais si on gagne, on va en pisser comme ici. On va. On va dire qu'il y a comme ici. Nga odeno jendaga. On va pas dire. Zileno. Jendaga. Jendaga. Eno, ma tu es pas dingue, Daddy. Tu vas me croire quoi? Tu as une nature merveilleuse. Mon coin nous Ah, mon cas. Où est-ce que tu vas habiter? Katinga, on va te dire. Quand tu es pas dingue, tu te gênes. N'ayons que Sindi ofuna sindi nebo bela mumukwano binyuma sindi gata ko sindi tomugata ko kintu kirala kyonna katika mulinde alete nkoza ngenda bimugamba rafiti sindi gata ko sindi ofuna sindi era bela ku era bela sindi Tula. Oh, and Kuzangazi. Sisu, and Kuzabu, someone now. Whatever. This is it. Nayaza Zidia Kun calling. One in Iomo Colo. The Galapo from Babuji. Buji? Eh, one man looking out from Bab Mazi. Ah, and Apo from Babuji from Mokolo. Eh, Mokolo? Mokolo watch. Ebyo biveko lwaki oba bigenda nnyo ewala kati okimanye nti nno ndi mu love love gwe tondaba totandika mucha ndeka nze sawa kwagala oli mwavu ate olumutonaaba ndeka kati kyogamba oyagala kunneegoba anejalina okatukusuma nawe nze sikwagala nga tobiteekamu Katimbo bado manyi mbuno nkwagala. Sikwagala mu byalavu, kwagala nga mukwano gwa. Kakasa tonjagala eh? Kakasa. Kati yagala. Kwagala na kuba ninayo gwenjagala omulala ebyalavu. Kati gwe nkwagala nga mukwano gwange. Kati we wa mwagala di. Tusiba nawe. Buli kasa twenje kyo kino. Aba wa mwagala di nga. Kati linda ko. Chogamba tusiba nawe. Ejo wabaddeko nange. Ejo? Shia. Ena eto bimanyi. Ejo inaje wabadde nakononyeza nga sikulaba. Akitali twetegekera bineno. Ebya mmodo. Simanya bye nakuyigiriza wabikwata. Nabikwata dwa na dengeze nakugira kagoyi. Ogenda kuba wangu. Ogenda kuba wangu. Kati nno njagala kukwewuunyisa. Echi. Soko zibirize. Chogamba wandi teye chida bora nkuye. Ya, yeah, nine bira bobyo. Era we Kati zibiriza. Collaborate. Ozibiriza. Kati wetu nolire boti. Olaba nakugulida kagoya akapya. Wewe. Eh. Nje kukuba gravity atinze kukoze echi nuno lugo yerange nuno lugo yerwo nuno lugo yempozi lulwo aya lwodo nakugolide lulabika nuli wakalulufana nyemo na nuno nawo buyaye sidi moyaye kati nomba de chakuga nazala abana busanfu nuno muchala bwe nabazala
bali yo mu kibuga. Mu kibuga? Bali yo mu kibuga bayine motoka, bayine nyonyi, bakulu, omukulu ayine emyaka 4, omulala 5, abalala bakulu baabwe. Gwoyine emeka sebo? 19. 19? Ku myaka 5? Abana 7, emirundi 7. Abana 7. Obadde tokimanyi nti osobola okuzaala omwana anakusinga obukulu. Agula bitendeka embaga nga tewampita. Embaga ebipi byonna byabaddeyo jjo naye ate mu kirooto. Okyandeka. Onimba. Sikolimba. Gravity onimba. Sisobola. Kati muwala akyogwa oyagala. Kyogamba tomumanyi. Oli omuwala gwe nakwana lulinga tuli eri. Nina. Nela kukuba omwenta. Kati njagala omunkwanire ebyo biveemu. Anise? Nza sindi? Ogendeyo omunkwanire ajanzikirize. Oyasiba yenjira mukasana ansiga obukyafu nejja. Wamma. Naye kitoko bw'obata omunkwanidde kye tugenda okukola. Ngenda kukwana mu ggwe ate olina okunzikiriza. Nze? Kakwakulizo. Nedda tuyiye ekirala. Kati munkwanire. Kozesa amaanyi go. Kala omutima gwange agutwale kati gosigazeewo ki. Ate oba oyogedde omutima gunaaba gututte. Kati omanyi kati nkwanaamu tulabe. Kati mbuye gwani? Nze nnina. Oli nnina omusingako obulungi. Sisobola kukugwana. Kati bw'onzikiriza. Bantwala mu ggwe. Nze kati tugenda okulaba atya? Ati oyina okugenda okumunkwanira. Nze sigenda mukwanira wabula kati omanyi kati kugenda okunkwera kikwama ngambye ngende nnime kati nze naalima nta nga te nnina okukwana. Kati ogenda okugenda omunkwanira nze nga ndi eri nnima. Gw'olime? Nga we walima tiwalimawo. Kati tokimanyi nti nno nze nnina obufuusa. Okimanyi nti sobola okufuula wano so kozibirize namu katono. Waneno mukubo wano olabawo wano. Nzibiriza. Nennimawo kati olabawo omuddo. Mwana ndeka. Ereno mu Jamaica. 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 Kuchalo che Jamaica. Jamaican town. I'm a Jamaican boy. Jamaican girl. Mbeleno mu Jamaica. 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 Kuchalo che Jamaica. Jamaican town, I'm a Jamaican boy, Jamaican guy. Mbeleno, Jamaica, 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 kuchalo che Jamaica. Jamaican town, I'm a Jamaican boy, Jamaican guy. Oyagala okuzannya filimu obuzannyo bw'oku TV nandi kikatemba dukambiro wewandiise nga na buli ky'ozannya kisasulibwawo. Omuyimbi omuteeyi akatandika naawe jangu tukuyambeko ku bwereere gwatwetaaze tukubire ku 0754150013 oba 0787109091 oba 0759-6666-16 ngambye 0754-150013 oba 0787-10-79-91 oba 0759-6666-16 biwagiddwa Tia Kingdom Services ne GVC jangu tukulakulanye ekitone kyo.